weewaawo nkwaniriza ga omulabi wa dltax media nze dalton okutemeratemera enteekateeka eya mukono municipality election 2026 mu kalulu k'obubaka bwa paliyamenti kwetedde opinion paul eno okusinziira ku kunoonyereza kwenkoze abantu mukaaga bebakesowolayo ne bakakasa nti bagenda kuvuganya ku ntebe y'obubaka bwa paliyamenti owa mukono municipality mubalo mulimu mica esentongosegawa mulimu george musisi mulimu betnamboze bakireke saradayize esonko george fred kajimu ne andrew senyo nga luzindana mukifo ekisoka nkuletedde isega sgon yemubaka wa purezident atule mukono talinanziro talina akoko lyona limumanyikidwako musasi ekyo kimumanyikidwa yedipinze enyo mubavubuka era nga rategazikola kegamba kekino kebaita ekigenge ekirira muli munda

yibsama wadde akaddiye abeddewo ebanga den bisanja bna ngaalimupalament ngaakulembamuonn municipality kinoyinza mubusamaaso ekioky nketesalda sonbatanz on yavuganyako kuwamya wabula twali ns muntyon gamanyi lwaki eki kinyakisulawo nga yamalira mukifo kyakubir nabukira te bubaka bwapaliament

okuwangula kalulukano okusina kopinion pal na bweyimiridde budde buno ayinza okumanamuki kykubir atuakuba gemsisono geog musisono okubera munamateka wanationanity platfom ngaaberanyo katana kumwanju mukwano gwakagulanyi ate muvubuka kimuletedde okuba nga alina ebiwayi bingi era bakansala bangi batutte ku lukiiko lwamunisipali olwo nga balikuye ngabeti nazebamubuukakodda